Ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi guno okuyiga akalulu ku bifo by'obukulembeze bw'abayizi eby'enjawulo kwatandika ku ssettendekero w'e Makerere okulemberamu abayizi 4,500 omwaka gw'ebyenjigiriza 2019 2020. Olunaku olwaleero abayizi babukeerezza nkokola okusimba ennyiriri okwetaba mu kulonda kuno. Poliisi ebadde kumpi mu buli kibangirizi so nga n'ebimotoka byayo ebikkakkanya obujagalalo bibadde bulindaala munda mu ssettendekero. Okulonda omukulembeze w'abayizi kwe kusinga okubeerako embiranye ey'amaanyi era abayizi 9 be bavuganya ku kifo kino. Buli nkambi bakira yeetala ssettendekero ng'esomooza ginnaayo ssaako okuwera nti obuwanguzi buli ku ludda lwabwe. Embiranye ey'amaanyi eri wakati wa Katerega Julius ow'ekiwayi kya UYD ne People Power, Namuddu Mmire ow'ekibiina kya FDC ne Musiri David atalina kibiina mwajjidde. Omuyizi oyo omutono gwe balemesa okukola ebibuuzo lwa Aims ng'abuzaayo esiringisi 2 byokka ye muyizi gwe tuyimirira naye. Omuyizi gwe bajjako scholarship ye ye muyizi gwe tuyimirira naye. Omuyizi afiiriddwa nga talina ssente za kusasula oyo ye muyizi gwe tuyimirira naye. So yoyo student power. Gavumenti yakwata detach y'amagye n'egiteeka mu university muno. Abasajja tebalina mpisa, bakuba abantu, bakwatirira abawala baffe mu university, batuyisa bubi, kantu katono nnyo bwe kati nga bakuba abantu. Zigenza okuwera ssaawa 6 nga kumpi buli yeesimbyewo alina okwemulugunya kwawa omuli okugulirira abalonzi n'abayizi abamu obutalabikira ku nkalala zironda. Nga wabaddewo emmotoka eya black ebadde ekukusa obululu Emulago Harrier, Emulago ku FEMA. Electoral Commission bafulumya enkalala z'abalonzi leeti. Essente ezivudde mu management erina abacandidates beeteesemu ssente. Wano mu abamawulire mubadde temubimanyi, waliwo bakandidate abasobodde nga n'okusala ente buli holo ne bagiwa ente ng'ate bateekako ne ssente ne baleeta abantu bangi. Abamu bavudde mu church ng'eya Fanero, balina bakandidate nabo ne state yennyini eggyeyo ssente n'eteeka mu kulonda kuno. Kampu emu ng'eyambibwako abanene mu university muno n'abanene mu gavumenti, ebitongole by'okwerinda bakoze IDs ezisukka mu 1500. Baagala zikozesa okulaba nga eddoboozi ly'abayizi teriwulirwa. Omu ku bayizi ategeerekese nti ye Vincent Mugambe akwatiddwa abayizi banne nga kigambibwa nti bamusanze n'ensimbi 19,000 nga zivungisizza mu bupapula obw'enkumi 2 nga bateebereza nti abadde agulirira abayizi banne mu kisulo ekya Micho balonde omu ku beesimbyewo Andrew Taliwaru eyajjidde ku kaadi ya NRM. Erinnya lyemmanyi Raban. Essente yampadde 19,000 that those people were complaining that they needed lunch and ice cream. Those girls and logistics. Si ye yekka gwe tusoose okukwata. Ku medical school tukutte abantu 4 bali ku police wali nga bagula akalulu. Mu kukola ekyo baagala tuddamu tuzannya reverse psychology gwe baazannya mu kalulu ka Papa Were. Tuteeke amaanyi ku mukisa bo bagule akalulu kaani kataliwako. Katerega ne Musiri balowooza nti singa bawangula akalulu kano bakukozesa amaanyi g'abayizi nga bayita mu bwegugungo okulongoosa ebyo ebitagenda bulungi. Wabula ye Namuddu alowooza nti enkola y'okwekalakaasa ku ssettendekero ono kye kiseera ekome era eno y'ensonga kwayimiridde. Olulimi luli lumu kati abasajja bano lwe bawulira lwa kwekalakaasa. Okugeza tubadde ne Muwasa ne Massa obadde obitegeerako Carlton. Naye abasajja bano bagenda ne batuula mu dialogue tewali kyavaawo. Kitegeeza bawulira amaanyi, bawulira n'amaanyi gokka, tetwaliiwo kintu kyonna kyonna kye tusobola kukola nga tetuyise mu maanyi. Nti bwe baayongeza tuition tebaamuyisa mitendera mituufu. Bwe baali bamwongeza bayita mitendera egy'amankyolo era tugenda kuddamu tubirevisitinge tusaba accountability ku ssente ezivuddemu ze baayongeza. Strike tezikyakola Makerere. Tufiirwa ebintu bingi, tufiirwa okusoma, abazadde basasula ensimbi nnyingi, ate buli we twekalakaasa ebiseera bigenda biwanvu nga tewali kusoma, abayizi ne bafiirwa. Abayizi e Makerere balowooza nti obukulembeze obulondebwa olwaleero bulina ebibaluma ebisaanidde okukolwako bunnambiro. Okubula kwa Max saana zibe nga zanguwako. Waliwo n'ekirala transcripts z'abaana zirwayo. Muyingira mu semester endala nga results za semester eri tezinnadda, ne mukwata n'eyokusatu ng'omuntu tamanyize yafuna ng'akyali mu first year first semester. Kati tuition bakeera ku ne bagyongeza, so olaba nga abayizi babaleka out. So twetaaga abakulembeze abasitula amaloboozi g'abayizi. Abayizi abeetabye mu kulonda kuno bali 4,500 ng'ebifo awalondebwa biri 30. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda ku ssettendekero Martins Kato agamba we zinaawerera essaawa 5 ez'ekiro omuwanguzi ajja kuba alangiriddwa. Okulonda kwaffe kubadde kugenze bulungi nga tewali kyakusumbuya, okuggyako obuntu obutonotono. Bwe bamala then nga tweyongerayo ku guild offices gye tujja okulangirira results ez'enkomeredde nga tumaze okugatta. Okulangirira kuno akugenda beerawo wakati w'essaawa 4 n'essaawa 5. Bukya ssettendekero wa Makerere atandikibwawo mu 1922 yakabeera n'abakulembeze b'abayizi abakunukiriza mu 90. Mu kaseera kano okugatta ebivudde mu kulonda kugenda mu maaso ku ssettendekero ono. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefayina, Gambuuze.